Butelev, nkwaniriza akonyo, ugwewe na eyekumide ku MC Mayor Live ne UG Connect Media. Kakati jone mikutu jombiriri, nobango sobolo kubango subscribe, nobango jivisitinga, nobango commentinga, nadala kumboze, tuatugeze maso nokubanga tukuteerayo. Okola cha bay, iransa bakatondo ya tulebu tonda gwewe na asobodo kumanyante kusubscribe inga cha magezi, nokubango commentinga cha bufunanyizibwa, katondo ya kumpero mkisa ayongeno kugazia ensa uzo. Kakati no, nkwebaziza kwenye, oli mu mawanga ganja ulo, oli South Africa, mikwano jafu abali mu US, abali mu America yo, abali mu China, abali ya Canada, abali ya Turkey, mikwano jafu abali mu Russia, abali mu Kuwait, abali ya Dubai, abali Saudi Zeli, Saudi Arabia, mikwano jafu abali mu Rwanda, abali ya Bujumbura, mu Burundi, mwabali kwanga mutumbude, mwabali kwanga mugenda maso nokubanga mutulabayo, naje musinzira. Mugwanga Uganda, abali mu Kampala, abali mu Wakiso, abali mu Jinja, abali Mitiana, abali ye Mubende, abali ye Kakumiro, Chegegwa, Chankwanzi, Chiruhura, Bukoma Nsimbi, Mitiana, Sembabule Kalungu, Masinde Fort Potro, n'ebitundu by'eggwanga byonna ebyenjawulo. Mwabali kwanga mugenze maso n'okubanga ate mugoberera, mwabali kwanga mutumbo domokoto, mwabali na kwanga musubscribinga. Ensonga nyingi nye ziri munda mugwanga Uganda. Muna Uganda, ng'olunaku olw'enkya, nga lwe lw'omukaaga, omukulembeze w'eggwanga Luwe ya genda maso oba enakule ziwera makumi abiri mulumu. Nga chetu jetu gende maso no kumanga omukulembeze gwanga ateka uko omugalo mbitu lubie mubende ne kasanda. Kuchiruwa dechari chivaluseo obe chichari genda maso no kumanga chivati gomia. Echa Ebola. Omukulembeze gwanga ngaburi mtie nacha genda maso no kutunga no kulinda. Chichidara echindako ayogera di tagenda kogera nebirala. Buli muntu yenanga ali mukwebu za chechindako. Muna Uganda jagala kutegeza techiruwa dechochi la bisechiche wengende maso no kumanga chejirisa. Oba kyejirisa ng'ekigotta entula mu bitundu by'e Mubende n'ebitundu by'e Kasanda. Wabula amawulire agatalinda ag'ennaku njagala kutegeezaako nti gano si malungi. Amawanga g'ebweru n'omukago gwa Bulaaya ogwa European Union gumaze okukika Kasanga bwe gutagenda kuddamu kuweereza ssente mu nsawo ya gavumenti ya Uganda. Tegugenda kuddamu kuweereza wadde omunwe gw'ennusu mu nsawo z'abakungu oba mu nsawo z'eggwanika ly'eggwanga Uganda. Kino kizze oluvannyuma lw'okuba nti muna Uganda okusinziira ku mawanga g'ebweru n'agamu kwaga mawanga ebitongole byonna ebivujirizi by'obuyambi bigamba nti Uganda eyitiridde obulyake obukumpanya obufumbekedde mu bitongole bya gavumenti n'abakungu ba ssekinnoomu bwongedde okubanga bultiisa n'okuba nti sente zigera maaso n'okubanga bulijjo zibadde ziweerezebwa tezirina kye zikola. Muna Uganda jukile chirwadde kino buchanga chigera maso n'okubanga kibalukawo eggwanga Uganda libadde likola butaweera okulabikanga liyimirisawo n'okulabikanga likirwanyisa mu ngeri yonna esoboka nenge esobokera ddala yonna yekusa kubya ssente mu kaseera ng'eggwanga liyita mu kaseera akazibunga amabanja gafuusa amabanja. Government yategeza n'egamba nti yali yetaaga akasente akayitirivu ennyo okulabikanga ka banganga ekirwadde kino. Kino nno kyaleeta n'akaseera akazibu wakati mu kusikagana omuguwa ku mmere yali egenda maaso n'okubanga eweereza bambitundu eby'e Mubende nga waliwo ko abakungu mu gavumenti abaali balabanga emmere yizo okubanga ssente tewagenda kubeerawoko ssente kale nga bagamba nti kino bayinza okkireka ekintu ekyaleetawoko okukubagana obukubagana obw'amaanyi wakati wabaka ba paramenti abava mubitundu by'e Mubende n'abamu ku bakungu ab'enjawulo. Not until okusinziira ku Prime Minister, Honorable Minister, oba Honorable Minister, Nabanja. Bwe yakakasa nagati wa kakati, abantu basanidde bafune emmere newankwadde nga gavumenti eyita mu kaseera akazibu, naye abantu basanidde okufuna emmere. Muna Uganda, we twogerera, ng'okusinziira ku research, nekugengera maaso n'okubanga nfuna wano ku tebo yange, galaga nti Ebola bukyanga agenda maaso n'okubanga abalukawoko mu ggwanga Uganda. Waliwo ko sente mpitirivu ennyo ezigenze maso n'okubanga ziva emitala wa mayanja okuva mu bitongole ebivujirizi okuva mu European Union okuva mu America okuva mu Germany okuva mu Denmark n'ebitongole n'amawanga amalala nga sente zino zireetebwa zijje wano mu ggwanga Uganda okulabikanga zirwanyisa ekirwadde kya Ebola. Wabula ku mulundi guno okusinziira ku bitongole bino byatudde ne bikkaanya nti ssente zino sizaakuddamu kuyitira butereevu mu nsawo za gavumenti y'eggwanga Uganda. Kino nno kyazze oluvannyuma muna Uganda olw'okuba nti okwemulugunya kungi nnyo okubadde kwongera okubanga kuva mu nsonda ez'enjawulo ne mba mukuba okutunuliza ensonga ez'ebyenfuna mu ggwanga Uganda nti ssente zibadde zigenda maaso n'okubanga ziweerezebwa okuva mu bantu ab'enjawulo zino tezikola kyeziteekeddwa kubanga zikola. Wabula okukakkana nga abamu government officials mu government ya Mwami Yoweri Kaguta Museveni babula 86 lwa kwa Entebbe zino center bakulu badde bagenda maaso n'okuzeza ne baziza ku mumwa olwo bannayuganda batandika okukaaba n'okwefuula n'okufaanana ng'abatalina wadde bavujjirizi ba ssente.
Jukira nti amawanga agamu gabadde gatandise okusala ku buyambi gwabadde bagenda maaso n'okubanga bawa munda mu ggwanga erya Uganda. Era ne wankubadde ng'enzikiriziganya eno yatuukiddwako. Obutaddamu kuweereza ssente butereevu mu nsawo ya gavumenti y'eggwanga Uganda. Wabula waliwo kamawanga agakyagugubye nga gagamba tegakyayinza kuddamu kuweereza wadde munwe gwa nnusu mu ggwanga Uganda kubanga lyongedde okubasuwaza n'obutalaga bwerufu mu nkola yaayo ey'emirimu. Ministry y'ebyobulamu yavaayo ko netegeeza nga gavumenti bwe yeetaaga billions 75 okulwanyisa ekirwadde kya Ebola. Yeetaaga billions 75 billions okulwanyisa ekirwadde kya Ebola nga yakamaliriza okubanga ekyogera ministry y'ebyobulamu munna Uganda eggwanga lya United States of America. Embassy yavaayo ko netegeeza nti baali baakaweereza eggwanga Uganda billions 85. U.S. Embassy yali yakaweereza munda mu ggwanga Uganda billions 85 okulwanyisa ekirwadde kya Ebola kyokka nga gavumenti weeyogerera ng'egamba nti yeetaaga billions 75 okulwanyisa ekibola. Kitegeeza nti ebigambo bya minisitule y'ebyobulamu nga biraga nti tebannalaba ku billions 85 ezaali ziweerezeddwa America. Kino nno kyaleetawo ku okutya n'amawanga amalala okutandika okubuuka ne beebuuza nti ddala zino ssente zaali zigenze maaso n'okuba nga zikola ki era zaali zibulidde wa. Kino nno kyagenze maaso n'okusaanula enjoka. Enjoka kyasaanudde gavumenti ya kuno yayongedde okulaga obukambwe era neetegeeza nga bwejje enta era neetakkiriza na buli kitongole kyonna ekyobwannakyewa ekya gavumenti CEO ez'enjawulo mu mawanga ag'enjawulo amavujirizi g'obuyambi munda mu ggwanga erya Uganda n'ebitongole ebirala obutaddamu kwenyigira butereevu mu nsonga ezeekuusa ku kirwadde ky'Ebola. Kino nno kiraze omulugube okusinza ku gavumenti y'eggwanga Uganda n'ebitongole eby'enjawulo kyongedde okulaga okukuba ebituli mu gavumenti y'eggwanga Uganda nti kino nno kyandiba ekigendererwa ekya gavumenti okunafuya ebitongole bino olwo bali abavujirizi b'obuyambi bayisizenga ssente direct ku akawunti oba mu nsawo ze gavumenti y'eggwanga Uganda kubanga gavumenti badde bigitabuseeko. Okusinziira wenkoledde emboozi eno gwe munnayuganda ampuliriza gwe munnayuganda agenda maaso n'okubanga ongobera wano ku UG Connect Media naye musime alive wenkoledde eddoboozi lino oba wengeze maaso n'okubanga ntuusako eggulu lino nga okusinziira ku ssente n'ebu ku betugenda maaso n'okubanga tufuna ng'oggyeko billions 85 ezaba mu US Embassy waliwoko billions endala ezisoba mu 12 omugatte kwegamba nga zino tuziggyeko ssente empitirivu nnyo ogenda zirumbanemu billions 13 okusinziira mu bitongole ekya Red Cross Mildmay oba Mildmay USAID WFO and UNICEF yes World Food Program WHO oba World Health Organization n'ebitongole ebirala gwe munnayuganda mpuliriza era gwagenda maaso n'okubanga ngobera bemukwe ebitongole ebadde bigenda maaso n'okubanga bisirwamu siko ssente ezibadde zigenda maaso n'okujja okusaba gavumenti egenda okwekanga nga ssente kirabika zebadde yeetaaga tezirabika egenda okunoonyereza nga bagigamba nti ate ssente ziyisibwa mu bitongole bino. Okusinziira ku minisitule y'ebyobulamu ne minisita Luther Cheng yavuddeko gye buvuddeko n'akangula ku ddoboozi erigoba ebitongole bino byonna eby'obwannakyewa n'ebitongole ebiva mu mawanga ag'enjawulo ebivujjirizi by'obuyambi ne bagenda nti muve mu nsonga zino eza Ebola twetaaga okuzeekwata gavumenti eyagala kuzikwata na bwegendereza. Kino nno abasomera ebbaluwa mu bbaasa bayongedde okukizuula n'okukakasa nti kino nno kyandiba akagenderere aka gavumenti okunafuya bino ebitongole olwo bali abavujjirizi b'obuyambi ne ssente zino basobole okubanga bakomawo okuddamu okuziyisa mu bitongole ebya gavumenti ne mu nsawo eya gavumenti butereevu oba mu bagavumenti officials. Jukira nti gana amawanga kyegagenda maaso n'okwemulugunya gwagagamba tekisoboka wadde n'omulundi n'ogumu tetuyinza kukkiriza. Okusinziira ku Canada, okusinziira ku Germany, okusinziira ku US, okusinziira ku Denmark n'amawanga abalala n'ebitongole ebivujjirizi by'obuyambi mu ggwanga Uganda bigamba nti kikafuwa okuddamu okuwa bannayuganda ssente nga tuziyisiza mu mikono gya gavumenti ba gavumenti officials. Enguzi obulyake efutwa obutaagaliza okwekkomya okwegamba okweyagaliza okwa ssekinnoomu byemu ku biviiriddeko eggwanga Uganda okubanga amawanga agamu gongedde okubanga gasibamuko ebyanguwa gagaana twetegula ekirwabo wano mu Uganda ssente zetteeka yo tezirina kye zikola kyokka nga waliwo k'amawanga amalala agayinza okwetaaga obuyambi bwaffe n'okusinga ku ggwanga Uganda. Munnayuganda njagala okutegeezaako nti bino byowulya tukweza tusinza mu kibuga Kampala mwe tusimbye amakanda singa kino kigenda bwe kiti
muna Uganda ojja kwesanga nti eggwanga ligenda kusanga kaseera kazibu okuddamu okukonvinsinga ebitongole ebirala n'amawanga amalala okuweerezanga ssente singa gavumenti eyongera okugenda maaso n'okwongera okwekoona n'okubanga statements zeefulumya zaawukanira ddala ne kubali abasajja bagera maaso n'okuteekamu ku ssente okusinza ku mawulire getugera maaso n'okubanga tufuna omukulembeze eggwanga asuubira kadde konna okwongezaayo kw'omuggalo singa tewabaawo kikyuka ate n'okwongera okumyumyula ku muggalo mu bitundu ebyenjawulo olw'ekirwadde Ebola ku sipiidi kwe kiddukira kyongedde okuba nga kyeraliikiriza kitegeeza singa omuggalo gweyongera n'ebintu ebirala ne bigenda maaso n'okuba nga bibeerawoko ojja kusanga akaseera akazibu nti gavumenti eyinza obutasobola kusasiteininga na kubeesawo bannansi baayo olw'embeera gye bagenda maaso n'okuba nga bayitamu ng'ebitongole bino oba n'abamu ku bavujjirizi b'obuyambi nga batandise okusalikako olw'embeera gavumenti gyetaddewo nga neetuukidde onnaku olwayo nkugambye ebitongole ebimu ku ebibadde bisuubirwa okuba nga bisizibwamuko ssente gavumenti ebagamba muve mu nsonga ze Ebola kitegeeza nti bali abateekamu ssente bwe banaalaba nga ne bino ebitongole ebikwatiddwako gavumenti ejja kubeesanga kaseera kazibu nga bali abasajja bagamba kale bwe mba mubigize naffe ssente zaffe katuzizeeyo tewali kyakubayamba ssente ze twakafuna tufunye ssente okuva mu World Health Organization, World Food Program, US Embassy, German, Denmark, n'ebitongole ebirala n'amawanga amalala mangi nyagadde gagenze maaso n'okuba nga gawulira omulanga gwaffe era nga batugenda maaso n'okubanga tubala abalamu okusendeza akagenda maaso n'okuba nga zifu zirumba mu bikumi ebisatu mu billions kakati okusaba ku gavumenti yetugamba yeetaaga billions 75 US Embassy yokka yakatuweereza 85 nga tugaza ebitongole ebirala ekyebuziba ssente endala zaawulagawa oba zaakwatawa munna Uganda